Musinguzo mpise kiki okimanyi omusajja gyali onsindikidde message mbombita anti saabitegedde olunaku lwajjo nalabye aze n'omuntu omanyi nagguddewo kati mu kukyuka nti nagenza okulangulidde bavudde mu mmotoka bankubye mugongo kati nga siraba bulungi ani naye ng'ate mukazi kiki yaleese mujja wammwe oba mu mwannyina olaba oyo kasookedde nze nyingira mu makaago yakatulaga kannyina aka tuli otutini tuli naye abasigadde bonna baba bakazi be era oyo yaleese mukyala we mukama wange oyo aliwo mukamawo omusambagana twaliza muli oyo musajja munno badde nkirabidde naye tekijjaawo kiri wayita dda waayise naye era tokikuliriza kati weegaana byankukutu era kyenkana leka tutule walirimu tusobola ku shedi walire tutulaawo ebyavaamu edda omuntu omulamba gwe babulayo okumanya nti wuwo awo olaba sikyayinamu kutya kwonna nze kuba nakati gyali naye olowooza ntya sikyayina kyentya nze ndi mugumu nze olaba okuva lwe twakikola ewantu eyo ndyayo tobaako nakyotya neeki kubanga sigwe wasooka okuŋŋamba mbuno muwomya yakuba layini mbuno abimanyi lwampa ssente kati nejjo nkunyonyezaaki nga ŋŋamba gwe musanyusa ne musinguzi tubamanyi olaba yaŋŋamba byonna abimanyi ate si ye yekka mbu buli aliwo abimanyi abulayo ogwo musambaganye eka yatalina kyatamanyi yatanaba kutegeera sikulimba nze kati sikyalina kyentya ndi mugumu sijja kulimba kweno olinawo kati nze webagere ntya ne bangoba nakugamba tunoonye omulimu osinzirako ebyo byonna wano nno wandinema nze nakugamba webereremu tunoonye omulimu mpola mpola nga sinaana kufuna lubuto ekyo ekintu nakigamba kyensinga okwetaaga okole kiri ekintu eki kukiteeka mu bwongo obwo nti olibaze owokukido nefaizo nnuma bannange wansala magenda namadda gw'omusajja ayimiridde bw'atyo okusala muki sooka ombuulira okusala muki gw'omusajja ayimiridde bw'oti mbunyina omukazi omwana yakusiima banne bonna basigala bawaana buwaanyi naye kati oli mu kunnyumiza mbusimanya biki nebyombulidde ebimu sibitegeera kati linako okay fine bawaana naye gwe bawaana taliredde kati bwemba nkunyonyo ndowooza mbu munakusala nkusale mu kyoyagala nkole ki oyagala nkole bwenzi bwenzi bweoyagala nkole kati gwe abasoose kati mulamu wo bwawulira oba bwategeera nti nyina omuntu gwe ndi naye mu nkolagana kigenda kumuyisa kiti otambula omuwese ku mugongo ogenda kujja naye wona oba ojja omusisinkana kati nga leero bw'obadde ojja ozze naye naye mwana wa nnyabo okimanyi nti oli mu kwekaza okimanyi nti oli mu kwekaza mulabe faizo naawe atereka kunswaza awo oba onswazizza nnyo onzikakkanyizza abasajja balina abakazi balina omusajja omu nga alina abakazi bana kati oyina omu bw'ati just nti njagala oyongereko weze bameka babiri naye oli mukuŋŋamba mbw kibanya biki kaakati fine gye bali abalina omukazi okuva ku omu paka ku buli omu bw'aba awulira ayagala naye okukuba kwagala kwoyo si kwange nze sikola balala bye bakola nkola byempulira njagala oba okitegeera kati sigenda kukola nsobi njagala omukazi nga siriredde bwe kiriba kituuse nga mpulira muli nkiwulira ndikikola naye siirinamu yadde akatundu akatono bwe kati akakirowooza oba okitegeera kati simanyi lwaki gwe wandowooleza akantu akandowooleza wakajja ku ki nze nalaba akawala akalungi kato neŋŋamba ono tasaana mwannyinaze owaayo akalungi olowooza gwe nnina olwo omuyita mubi
akola bwoti funayo olunaku lumu bwe luti ojja okyalekewa olaba omwana w'abaana Faizo naawe olinawo nnimbyemukko ate wo omuwala oyo bw'oŋŋamba nti tewamusiima ate nonga nti omusisinkanye awo toli mu kuneeyisizaako bweyisiza. Okay ayinza okirowooza bwotyo naye lwaki nayagadde musisinkane nga njagala twogeremu ng'abantu antegeere nange mutegeere era ne mugamba kyenyinza omukolera kiri eki nga bw'ali nti ayina ennamba yange just twogera nga friends kyekyokka oba okitegeera ate bubi buti maazi saagala kulimbalimba muntu mba njagala mbeere mu straight line kale byebyo kankulabyeko kale naye naye ki siri musanyufu n'akamu ebbanga lyomaze nga ogenze ewamu wali olina okugenda nkuwadde ennaku 2 ku 3 okubanga okomyewa naye amateeka agange olabika tokyagamanyi nze wano ewange omuntu watambula n'agendako ewaabwe kinene nnyo nnaku ezi alina okuba nga akomyewa okubeera nga ndi safe. Naye omusambageni okimanyi waffe wala siri waakuno ate era ndwawo okugendayo kati gosubire ennaku 2 zimmala olaba n'ennaku 2 zompa nyinza zimalamuko nga ntambula era olutambula olutono olusookerwako nga ngenzi waffe ate si wiiki emu kubanga wengenda mba nakulaba benganda bonna bamaleyo then nkomewo kasita nkomeyo ate era nabadde nkulowooza naye ennaku 2 nteswa kumala kusinga mbadde wakuno ogamba ngenze nenkomawo nejjukira ennaku 2 nzimala ntambula. Ekifo kyo mbadde naatera okukigaba mbadde naatera okukiteekamu omukyalo omulala kubanga ebyamamirembe obimanyi nti yakola ki katonda mujja ne mu birowoozo era ekifo kye nakitaddemu nno omulala waali ojja mulaba omusukkulumu gwe nakwanjuddeyo dda era akumanyi nakwanjudde wadde twabaddewo naye nga ogenda kumulaba kati ekifo ekikyo kyo kibadde kikyaliwo akatone nnyo nga kekabula nkola ki kubanga nakuwa ennaku zange 2 ate nga gw'omanye ebbanga ly'ogenda okumalayo n'otoŋŋamba nga kitegeeza wali olina kikyo ku mutima. Naye musambageni olaba nga oyogedde ebyo bino byemba ekifo kyange odagenda kiteekamu omuntu mulala naye tomanyi geje nkwagalamu ate era nkwagala nnyo tojja nakufuna kwagala ngansi kubanga nze nakutegeera byange era nkwagalira ddala okimanyi naawe era ne wonooleeta nnoza mu kifo kyange tojja kufuna nenkano ngeri gye nkwagalamu. Onjagala nnyo nnyo era naawe okimanyi era nze asinga okwagala ate ngwadde ogamba kuteeka mu muntu mulala mu kifo kyange olowooza wandinjagadde nnyo nga nze olaba nti sikwagala just wiiki emu ekituufu nkakasa nti onjagala era mbadde njaga okutegeeza kino gendera ddala mu maaso n'omukwano ogugondaga weewaawo naye musambaganye oŋŋambye gwazizza mu kifo kya dabo bamuyita omusukulumu omusukulumu musambaganye omusukulumu si yole yakuba eyo yatwalibwa extra n'oŋŋamba nti mulamuzi omusukulumu ekituufu muwumuza nali saagala kubuulira kiriwo budde obwo olw'ensonga nali saagala kwonoona extras zaffe naye kati ate gwe nnyina okubuulira amazima engeri gy'oli nti okola ki nti onjagala oba kitegeera oyo ye musukulumu eyakuba essimu naye nga mulamuzi
oyagala kumanya kirala kitabo ekituufu kankikuwe oyo yalamula ensonga zange kiri kyobadde obuuza nti naye nga mulamuzi alamula nsonga ez'omusambaganyiza emaaso. Abakazi tulabe mukama wange kakati obwomusambaganya wajjudde nalabye oyingizaawo eggaali ebayita gaali mupya naye we natunuddemu ate munkubye mabega kamugenda naye ngaekifaananyi nkisikanga omuntu oyo ninga yali amulabiku naye natafudde okuna oba namulaba wa ekyamazima nga sijjukirawo we namulaba ono gwe badde naye musunguzi obwongo bwe bwagala kadibwanga bwa muzeeyi gwakyali muvubuka omuto kikyambuzi ekintu ekitanayitako na mwaka oba bbanga ddene oli mutuufu okuba ogamba nti wamulabako tolina woyinza kujjukirako wonawonaona ekyamazima nsika omutwe ndaba sijjukira wawe nalaba muntu oyo ekyamazima musinguzi nange sijja kukooya nyenge ejogambe nti twakola ki sijjukira omukyalo oyo olunaku lwewajja ekyengera kwa town guest house gwewansanga naye mu mmotoka jjukidde naye mu bonna boolina oyo ye eyo gaali mateeka gaali mupya bebantu bange abo otegeera musambaganya obasanga wa musambaganya omanyi musinguzi gwoli musajja munnange enkola eyange wabeerawo agezewo ati neyeesalako mba nyina okuleeta nenteekawo replacement kati najjuzaawo waliwo eyagiramu ati gwe nazizaawo kati sokoleke ekitegeeza bye mbadde mpulira bulijjo bituufu nti Maama Mirembe yagenda Maama Mirembe yafuluma olubiri kenkugambye nti nazizaawo ekifo ekya Maama Mirembe nakituuzizzaamu oyo naye wamuzizzaamu eggaali musukulu munno kuba yabaddemu ng'omutono mpozi kati n'ekirala asigaddemu nga abulamukko ono muwummuza amusinguzi tobanga onsabira ate naye agenda olwokuba ajja kujja asitamulisa kati yalimu nga omutono naye abasigadde naye ate ono gwe wakaleeta ono abakira musinguzi ekituufu oyo ye nange mwewulira mwewulira
Wenya. Ubira dda mbasira bawo jiba. Ye watusaba binta wewe no binte ddawo bintu mulinde. Ejiko kyendeta. Yangu wanze. Nyawo, soko linde. Na wewe kebiyo. Ndaba binyebwa na mugati. Teri bibira. Byebyo ebiriyo byokka. Dale, mamá, daría bien. Omwana mwala wuyo. Omusambaganya yamulonze Alinga kuyanja street. tetoshe niwo Kunama. twakitayitidde oddala munga n'atayamba Ayambala buli kika ky'olugoye olubi. Oyinza ogamba basooka kuzigeza nsanganga biseezikola omwana muwala ayambalira ddala bubi. Leero abafe abazadde oba tukoze atya? oba ono mmwe simu abali abambala disenti naye ono yatususseeko Nze ze nyambala zimala bumazi. Gwentunuulira nze ze nyambala zimala bumazi. nkulabye munnange zimala omalirawo Naye maama ono yatususseeko. Banange omusambaganya asomba buli kika kya mukazi. Ono ye gwe yaleese. agenda batuula ku mitwe Ani gwagenda? nze ndowooza mwezabula naye yalina kubeera munda Just watch. yayambala obubi yatalina mpisa Ate ekyempisa kyagenda. naye banne abasajja bawasa Abaaki ogubaki? alabika agenze kwerolera mawano Si kweyennuuka gy'anuuka. Kiri mu maka ga musambaganyi. Bw'oba kyagala w'okisanga. Bannange, kyendabye mu kirabye. Leero omusambaganyi kyangaleeta. Omukazi akunama kunami. N'okyamanya wayiseko wano. Naffe gw'osanze tuliko. Bannange, Oli anyambala bubi. kati yamuggyewo ono. Ono omukazi ayitawudde. Wadde sifa abambala obulungi naye ono atuyitiriddeko. oba ayolesa ki Naye owaayi ayinamu. Ayinamu ate agyewulira. Wabula ayina watabu. Naye era ayinamu amayipusi ge. oba ayolesa ki oba tulina wano omwoleso nga simanyi Era kati nze aswaza omusambaganyi. Omuswaza mu ngeri ki? Anti nze munnange natuula sinakala. Ndi wa museetu. Ndowooza nawe mundabo. Ate mmwe mwatuula mukazi naddala omusukkulumu. Simanyi omulaba. Munnange amazima gogerebweko mwatuula mukazi. Naye muwumuza lumu olinzito. Kyogaawo omuntu atalina kabina. Yabeera yatuula nga takaze. Of course, amazima gogerebweko temundaba. Munnange mwakala. Nze nemanyi ekyokulwanyisa kyange kiri walala naye si wano mboonamu mwakala kyekaaga mwe munda wange ndi museetwe nemanyi amazima gogerebweko era omusambaganyi muwambira walala naye ku kyokukala mwatuula mukazi baana watuula tokaze nange ate kirungi nerabirawo mangu ati nnyabo nze nagwawa nakala saakala gwakala naye tiwakala nnyo wakala kamu twala eri nesonyiwa nze natuula ndi mukalu